kubanga waliwo bingi ngambe byateeka mu maaso gaffe olw'okutuziyiza okutambula. Naye bwe yawangula amaanyi ag'amagombe ne kaakano kyasooka. Kale banajala baleeta mikono gya Katonda. Nze nyinza okuba simanyi kisaasaanyiza bulamu bwo, simanyi kikutte bulamu bwo, simanyi nsi gyekuziise, simanyi bantu gye bakusudde, simanyi gyingali batadde na ku mulyango gwo, naye amaanyi aga Katonda wegali okusindika n'okusindika laba ng'ogenda maaso. Yakwaya kade katono nyinza okutamanya nsonga bezirikonakonowulira ng'ataasabye. Katonda awulira eddoboozi lyange n'eriri aliwulira. Baako ensonga emu, bbiri, ssatu gy'owulira tofa na ku oda, toyiwa bingi eneebeera ku nsonga yennyini. Mugambe Yesu bwe yawangula, njagala kulaba obuwanguzi mu mulimu gwake, njagala kulaba obuwanguzi mu maka gange, njagala kulaba obuwanguzi mu famire yange, njagala kulaba obuwanguzi n'eri omubiri gwange lwaliwo ebinnuma, njagala kulaba obuwanguzi ne mu ntalo ensi zegolokosa. Oyo ye Katonda awulira okusaba kwaffe. Agambye essuubi lyo eddamu libeere mu Katonda. Oyo yatuwa ebitabotose, yatuwa ebitaliiko bbala, ebitukuvu ebirungi. Mukwano gwaye Mukama akulese wano olw'ensonga neegayiridde. Walimu okuwaawo omwana Katonda avaano Katonda nga tawulidde ensonga ye. Webale Mukama, wulira abaana bo nga boogera naawe. Taata, okukkiriza kwabwe kuyimusiddwa gy'oli. Seri baana b'abantu kuba balina bye bakoma Mukama. Ate nebyo bye balina Mukama bitiisa, naye gwe Katonda wekka atalina kikutiisa. Ebitutiisa tebikutiisa. Mukama wuliriza ensonga ezo. Wulira Mukama, wulira Yesu. Tulengeridde okuddibwamu. Mukama yanukula oba kati oba enkya oba oludda, naye byonna nyweza emitima by'abaana bo, nyweza obulamu bwabwe, nyweza emirimu gyabwe, nyweza amaka gaabwe, nyweza ebyabwe. Weerage mw'oli Katonda mu byonna. Webale Mukama, webale Yesu. Abaana bo nga basaba era njagala kujja mumaanyi nabo bwa Katonda bw'otuwa, otuwa obuyinza ku mbeera zonna embi. Taata mubabonaabona si lwakubanga bandibonyebonye, naye waliwo amalogo, waliwo emyoyo egibalondoola egibatambulirako. N'okola bukyokola kifa, waliwo omwoyo gw'ekifiiriza, omwoyo gw'okudda emabega, omwoyo gw'obutagenda mu maaso, omwoyo gw'obutawangula. Ssebo Katonda wange omulungi ow'ekisa, njogera eby'emyoyo ebyo gyonna mu linnya lya Katonda omulamu ne yawangula. Sitaani bana bali wano si babo, tukuwamba, tukumalamu amaanyi, tukuzikiriza. Mu linnya erya Yesu bwe yajja okusiraanya, okubba, okutta n'okuzikiriza, tukumalamu maanyi mu linnya lya Yesu. Bwe yawangula Mukama wange n'omubi omuwangula, leka akano Mukama kabaka w'eggulu. Ku musalaba kwava tusaako omubi, kubanga gwe togenda kuddako. Ate wakuwangula, kale wangulira abana Mukama. Tusiza amaanyi gonna ag'emyoyo emibi emizimu egy'etugolokoka egy'abaafa. Taata otwali mwana wa muzimu, bama amayembe, ebiteeka, abalubaale na buli kyokola kyonna, oba mwana we yakisanga mu luguudo, oba bika bibirondoola, oba babisindika, oba bifaanana bitya, Mukama olinako obuyinza. Bimalibwamu amaanyi mu linnya lya Yesu. Abaana bo batambule naawe. Ate basooke n'eka obeemu Mukama biyinza okubeera tebibambale newankubadde baana bayingira ennyumba zaabwe. Tambula nabo, yingira nabo, beera nabo byonna. Olabisibwe obulumizi bwe nga bw'ogwanidde ennyo mu Kristo Yesu Mukama waffe. Njagala kulangirira Mukama akumpeere nga bw'osabye. Mukama akuwe nga bw'osabye, Mukama akuddemu nga bw'osabye. N'okusinga byonna akumpeere emirembe, akuwe n'omukisa.
kale emirembe gya Katonda kitaffe omwana ng'omwe omutukuvu saba giyite ku bulamu bwo, giyite ku makago, giyite ku mirimu gyo, giyite mu famire yo, amagenda gonna agadde angalangiddeko emirembe, kubanga yayimirira n'agamba nze mpavudde ensi y'emirembe mbalekera. Yesu abawenye emirembe, emirembe ebyo Mukama binyweze essuubi eddamu mu ye gireme okubavangako. Era si ebyo nsaba Mukama ababeera omukisa. Saba Yesu ogula eggulu ofukirira abantu bano omukisa, ofukirira abantu bano omukisa ogaliko muyinike n'omukisa gwa Katonda kitaffe omwana n'omwe omutukuvu nsabe gubeere nammwe, gubakuume, gubalabirire, gubeere okulamu bwammwe ku maka gammwe, ku mirimu gyammwe, amafumba n'amayingira amagenda n'amadda balangiriddeko omukisa gwa Katonda. Leero ne bulijjo obulemu okubavaako ate mubalondoole oba mu kibuga oba mu kyalo onolabirangayo omukisa gwo mu linnya erisinga gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe.